mwebale ku kwelekereza byonna bino bye mubadde mukola mujje mutubeerewo ne musalawo mujje muwerekere nnyaffe abangi mufiiriddwa amooti mu kyalo kuno naye nze ngwe omuntu mfiiriddwa mukwano gwange asinga fiiriddwa mukwano gwange fiiriddwa maama wange mukwano gwange asinga andaba ku TV nga waliwo ebintagaza nankubira nagamba oli otya esimu gye mbadde nsiwebwira buli lunaku esimu ya maama esimu gye mmanyi enkubira buli lunaku esimanyi oba olinamu okunkubira saba mungu asasire nzire mumuwulize saba katonda njape afadhali agambe ekigambo kimu ne bwekiba kikugu ekinina kyonna kyagamba era kiba kisoboka mungu kinkolere kinkolere katonda kinkolere nzire munaku maama wange omulundi gububapi omwana gwange agenze atampita omuyaye we agamba omuyaye wange ndiyala nakopa ebigambo byenjogera baba nsabayo nagamba muyaye wange mpayo yamugamba mwana ndiyala maama wange ade mukwano gwange ngajogera naye ngayogera n'omuntu nga tusaaga amanyi buli kyanga ndamanya obulumi bwange abadde amanyi buli kyange nga manyi buli kike simanyi kinnako simanyi kyenzizaako maama nkubirya nagamba tukoze tutya nga walaba obuvuyo bwa social media ayagala okukyambala ekyo ekintu naye ati alwane nange naye bambi nga tamanyi ngambuza tukoze tutya naye ebyembi maama wange anzikidde mulo kali mbabuulira mulo kumanyi sigenda kuddamu mwana mulamu kati mwana wenyumase ewemuyite tasobola kugamba ekigambo kyonna omukyalo oyo nayogera naye ku lwokuna nga ne kaseese nenosho nemugamba kanyimbe kusata nenje nkulabeku nga mugumu nnyo ngaali strongo naye kyannaku okunkubira essimu nga ndikaseese newa maama wamusanze mu dduuka ng'afudde ngaakutta ekicupa ky'amazzi omanyi okwekye bwatukira bwotyo ngawayetade ne bakugamba afudde ng'akutta ekicupa ky'amazzi alikalina gye yaddagala okugambayo natafuna mukisa maama wange mbadde buli kimuke ngampita taata maama wange kuba mbadde njiwawo omubiri buli kyetyetaaga gambe
tayoya gaba ya gari metuwalo kumi chovolo jewo la nyingi mua etano chovolo jewo la nyingi mua ya ngamba etaga kapito konge na mundu kari ya kapito wa sente meka mnundu milioni tano weziti ngachimu stressing mchala mkozi ni mama binyekenja kuwezo kulia wano ina matoke liago nagamala kongera milioni tano mkaduka kange ni mga mama sina andirua tano show ya kansala mama firidwa elitu biinji ni kari yeye njini elimu kuzunga wana gamba kachitu kozi tutia nati nzangala kubango chanyama ni katasobola gamba kale singana mugumia munga betano jazifu nazikuwe naka kana fresh air na Airbnb mama afagenze baganda wange tugumbe ezi tujihingire mulo tuwane alinga mwini tugenda malako mulo tugenda lwano lutalo lunoze mbabuli na mulo maria mulo baiti mulo, baba neti mulo agenze na imu kariba kakata tukenda lwana pakala siti tukenda lwana mwe mauri inafana mwe kaima nepa kumama kareba chamba wakati nikenina neba zaba nba bawa na kuchalo chinomwe wale kuma mama wange nibaza wembule mkwano wange wale kumbele na wu kufa wande wu mwande wu wakufa kuchyo ya fea gana wembule wuli paka sawa za kaka nibaza batoka benja ulo mwena short styles nkwe baza gai nkwe short inga mbagala nyo mwena bayimbi bannange mbagala nnyo edikenzo kwagala nnyo chali wange kamilioni manager roja mudra kwagala nnyo bale kumbererawo abitex we bale kuchika boyi wange tasali nikusasira morini na atume DJ Nimrodi ne chali wange gwaita Johnny kwagala nnyo bale kumbererawo kuva ku show twagiri mu babiri ne bitutabukako no sigala wera mwana sente nezifa neno sigala ngo chatambula nange kwagala nyo kodi base muri bagwado ange tuli family friends of football bagala nyo bachali bange muri mukwano gwange ne gwenera bidde gwenera bidde bagala re ngabagala mwana mwebale edi webale mwana webale kubera o from day one webale gai kwe mwana kazo webale mwana kazo webale kazo webale dokta jose kapiri yoni webale loja webale ebibao bibao na loja webale baka la mungu wa mpero mkisa mwana sima chelele chitalo dala abana kabateke kechimoli chabwe then tugene mu church kabateke olumwe chimoli yawo tugene mu church.